Tone Nyanzi yasangiddwa ng'aliko kwayigiriza emmotoka ng'atamidde ng'alabiddwa poliisi ebidduka ku poliisi y'e Katwe. Akulira poliisi y'ebidduka y'e Katwe John Nakola amutute mu ofiisi ye n'amulagira okufuwa mukuma akapima obungi bw'omwe ng'akakazibwako eri akawonyemu olwo akalimi ne kasibira 96 era nga bakira yeewozaako ng'emmotoka bw'etali ye. Teeka mukama ozibedde n'ofuwa omuka obweru. Fuwa. Ali mu kyenda. Nakola ategeeza ng'emmotoka eno bwe yakwatibwako edda nnannyiniyo n'atwalibwa mu kkooti nga n'ennamba yaayo poliisi y'egirina. Ne tugirita nnannyiniyo nga twetaaga gikole alyoke afune ennamba. Olwaleero mbadde ku ntebe roodi nga mpatulinga nesanga omwami oyo ng'ali mu kuyigiriza omuyizi okuvuga emmotoka ku kkubo. Musanze ku ntebe roodi naye engeri gyemulabyemu nga tosobola kuyimirira bulungi ng'awunya omwenge kwe kujja nayo wa name testing ey'okusanga nga mutamiivu ate ng'abadde ayigiriza. Omusasi waffe waaviiriddewo nga Nyanzi aggaliddwa ate waliwo omusajja mukulu avudde mu mbeera n'akuba kondakita ekikonde nga mulango okumuyisaawo bw'abadde aviiramu. Omusasi waffe waatuukiddewo nga beekutta amataayi nga kondakita awanda musaayi. Basangiddwa ku luguudo lwa Rashid Kamisi mu Kampala nga mmotoka mwe babadde ebadde eva Nansana kyokka muzeeyi ne bamuyisa ku paaka ya Namayiba w'abadde alaga. Oluvannyuma omupoliisi abadde ku makubo ge atuuse n'abatabaganya batu n'abatwala ku poliisi ya Kampala mukadde nga muzeeyi bw'alumiza kondakita okumuvuma. Mu ngeri y'emu baddereeva takisi empereerwe bafunye obutakkaanya obuvudde ku nsimbi za welfare omu n'awojja munnejjinja ku lubeere mulesa akamonde. Adumira poliisi y'e Kawempe Patrick Alinyo atuuse ne basajja be okulaba nga bazimbira mu nteeko. Ayimirizza okusolooza ensimbi za welfare mu paaka eno z'agamba nti ziviirako baddereeva okukyankalana. Bafune ofiisi eya welfare ya Bulungi Alinyo. Nsamba Krish ni Alan Ruswata be bakusakidde eggulire lino Rabukedde TV.